Mukeze nsonga mu nsonga tuteredde lwaleero tugenda kutunula mu biyinza tukaluubiriza naddala okutandika ekintu ky'otamanyira. Bantu bangi nnyo balowooza okukola ebyo bye baba amanyira era wano ndowooza tubifuula ebikwate. Ebikwate lwaki nkyogedde nti abantu bangi nnyo balemererwa okukola n'okubaako ne bye batandika kubanga teyakimanyiira. Bwagira ati n'agamba owaaye leka nze kankole kino. Sabiiti ewedde nali nno omusajja gwe nali nsomako awo mu Nigeria. Omusajja ono mutandisi wa business n'azireka awo consultant agiyamba business okunywera n'agiyamba okutandika agiyamba okutandika n'enywera eyo n'agiteera gw'agiteeredde era ye wa contract bamukwasa kati nga kampani eyo ne baga nti kati bamukwasiza Salam TV nti tukuwadde emyezi mukaaga ng'eteredde ekola ne sente bweziti yeye endagaano ye gy'akola. Ye yanzizizzaamu amenyanyi ne ndowooza ku kintu ky'okutandika ekintu ky'otamanyiira kukola. So ndowooza olwaleero y'ensonga lwaki twagadde nnyo tukitunuleko. Abantu bangi nnyo bakoze bye bakola nga si bye baali baakolanga, si bye babaddemu. Naye oli n'agamba bugambi kantandike, kankole kino, kangezeeko. Kanjiye olw'ensonga nti aba afunye obuvumu. Kale otandika otya ky'otamanyiira n'okikola ne kitambula? Gwe nnina mu studios olunaku olwaleero wa mulunzi, sajja mulunzi. Olwaleero tuli ku bulunzi, bwe yafubutuka n'agenda n'akuba emmundu gye yazikuba n'afubutuka n'agaana edda nina okuba omulunzi. Lwaleero tuli ku bulunzi bwe neyatandika ati ekintu okugamba nti kijja kunywera. Otandika otya ekintu ky'otamanyiira? Alex mwali mu studios omulunzi w'embwa. Lwaleero njagadde nnyo leero kankiremereko tulabe engeri y'okukyusa obulamu bwaffe. Otandika olunaku nga at least olina ky'olina. Sansi okulaba obulamu buli buti? Sabiti yagenze etya? Sabiti ebaddemu bingi. Twebaza Katonda. Twebaza Katonda. Tuli balamu. Kisinga okuba ekikulu. Ekikyo nno kiba kikulu nnyo singa kibanga Katonda akikuteereddemu omukisa. Buli lw'ozuukka nga ku makya nga oli mulamu ebisigadde ebira bonus. Ne bwe kiba tekiriyo. Ne bwe bafunye tiya gas. Naye ng'oli mulamu. Naye ng'oli mulamu ate n'atakutwala. Yaba bonus. Buza abatulaba. So abatulaba ku Salam TV njagala kubebaza nnyo mukola kya ttendo okubanga mwekumire ku lutimbe gagadde olw'emirembe. Nzikiriza nti waliwo abafunye ebizibu ate nenzikiriza nti waliwo abafunye ebirungi. So abafunye ebizibu tubasabira Katonda aba Allah abakwatizeeko musobole okubiyita mu bulungi ate n'abafunye ebirungi mwebaze Katonda afa ba Allah mu gavumenti. Thank you so much. Kyekisinga okuba ekikulu. Amiina. Amanya eddoboozi lisembatya Alex CEO wa Make a Child Smile ate omulunzi w'embwa mu Uganda. Amiina. Yes. Okay, katandikira awo. Ebiseera ebisinga obungi ffe tulemera mu bikwate. Jo nabadde nkebera ku musajja oyo gwe nkugambye nga yakatandika business omutwalo gumu mukasanvu mu myaka kumi. Omutwalo gumu meka mukasanvu mu myaka kumi ye bamuwa asaba wakati wa kisinzira ky'otandika consultant taina kinene nti kino kinene nedda ne bwe bayagala kulunda nkoko za maji kumi ajewo nakuwa wiki emu n'omusasula sente ze nakutandikira enkoko ne bwe zitandika okkula awo n'amanya nti kati nsigadde kulambula nkitegedde consultant. Otandika otya okukola ky'otamanyiira? Alex si bye walimu wali tolunda mbwa. Watandika otya?
Olaba ekintu ekiri mu Uganda era abanayuganda kyenjagala buli omu ali awo alabe nti buli kintu okisobola buli kintu kyonna ekiri ku nsi eno nga bakikola okisobola oba wakisoma oba tewakisoma otya naye ekikulu ekiri wano bakiyita ndowooza endowooza yetujja kuyona endowooza y'omuntu ye determininga kikyayagala okubeera endowooza yo bwekulaga nti tosobolera tojja kusobola endagawe endowooza yokulaga nti osobola era ojja kusobola buli kintu kitandikira mu ndowooza omwana omuto bw'aba agenda kutambula nga azaalibbwa tasituka butusi n'atambula n'agenda naye asooka n'ayavulamu n'ayimirira wanowaika tewajja kusoboka naga naye kangezeeko ogwokubiri bw'atwala siteepu esooka kitegeeza aba n'amaanyi agamusobozi twala siteepu ey'okubiri asinziira bwe kuba kutuuka kuyimirira asooka n'ayimirira kati ate gwe maama we gw'omulengera n'oyagala omubake nga tannagwa naye nga ye yeetengere kubanga endowooza eyamulaze nti asobola okuyiki okwetengerera kati gwe maama we oba taata we gw'omulengera n'oga mwana nga agenda ogwa bannaye kyo ng'ate bwadde ava ku ttaka okuyimirira si gwe bamuyimirizza kitegeeza ki ti endowooza y'omwana omuto ffe bayibuli gyesome tugamba nti bwe mube n'endowooza bwe mutaabeera ndowooza nga y'abaana bato temuligenda mu ggulu naye obuza lwaki omwana tlwaki mba nandowooza ya mwana muto ate nga ndi muntu mukulu kubanga endowooza yaabwe ebeera opful ekintu ekiremesezza abantu okugaggawala oba okubeera obulungi oba okugenda mu maaso baabulwa essuubi essuubi limutuusa omulaga nti ebintu ebijakusoboka naawe nze nunze ku nte nunze ku mbuzi nunze ku nkoko buli kimu kirunzeeko si lwakuba nti olwaliro kyenkola naye nga njagala kugezesa obulamu okwatako ku nte nogakanunde ku nte nayeaba kanzude bwe zigaana ensonga nzitanga nkwata kino zigaana olobasi bw'oyingirira ekintu kyebayita bizines kyosooka okuteeka mu bwongo obwo nti ogenda kuba n'ebintu bibiri ogenda kufuna n'okufiirwa era bw'ogenda mu business mind bw'oba tosuubira kufiirwa bizinesi byesonyiwe tobikola beeraawo bakuleete bulezi byakulya oliiraawo mu ddiiro lyo naye nga ne bw'oba ogenze kati mu wiiki emu oba bbiri nfiiriddwa embwa nga 16 ofiiriddwa embwa 16 nga zifa korona olwali bayita pavo butta embwa mu nnaku bbiri ye korona wa korona w'embwa tekingamba tikatolokazisuule wali zonna nziggyewo bwe zifa nasooka kumanya nsooka kutuula wansi ne mmanya kiki ekyazise nti pavo yazza atya yayiseewa pavo wawe nakoze ensobi kubanga etekuddwa waiwo wakoledde ensobi embwa zina okufa kezibe enkoko ng'ozirunda enkoko bwe zifa omanye enkoko emu bwe erwala emu etteeka litugamba gijjeemu immidiatire ogitwale musiki be yo yokka yokka ogyaisolatinge era nga bwalaba korona ogyaisolatinge osobole ogifunira treatment eri special nga yo kati nembwa bwerwala otekeddwa okumanya yalwadde ddi era yalwadde etya era nakoze ensobikigiruma because kiva kuggwa akitandise teriyo bizinesi nnyini bizinesi nga nagirimu egenda kgenda mu maaso gwe n'ogamba nti njijjeemu omukolo anjirekerera gundi bagi mr kalisa singa olwaira agaagambye nti aa kanneetulire wange mukole buli kimu ennaku zenasookanga okujjaano nga mukyali wano mwenna namwewunyanga akiira ninga omusajja yani weetakiira kati yanoonyakisooka nabaalinda anoonyaki nakyenda kyayagala naye lwakyayagala okukiira amuntu alinga ebizinesi bwetambula nagambye nga ntandika nti ekiremeseza bizinesi oba kiremeseza abannayuganda okukulaakula nabakiyita endowooza mindset kyekituteddwa obuzibu nti waliwo oli alina miliyoni bbiri mu bizinesi takyayana kukeera kukola akeera ku ssaawa 5 abakozi bagenda ttandika edduka baliggulewo yamala yategeeza naye weerabidde nti omukozi ekyobalaba nze nakugamba nti nga sinaba kutandika kitongole kya make a child smile nakolera emyaka 6 nga sisasulwa musaala alex ebintu bino saagala ekirungi wendi obiteekemu kugamba kugandi nakolera mu KCM KCM kitongole kya NGO NGO gendayo babuuze bakulaga erikodi yange basasuliranga sente bampa sente meka ebbanga lina mbaya nabo bwe zisuka miliyoni 4 jangu kuwe miliyoni 10 nze
Nenga nakoya emyaka ena. Nga tofuna musala. Wigendo wabuze bakuweri kodi elaga milioni bili wa satu. Nga zebampa. Allah. Nenga mu another life. Na yu chitongole. Another life na juko ene emyaka kumpi ya satu. Genda wakuweri kodi emilioni emu. Jibakuwa. Nga baji sasula. Nenga wulio kola. Atenga andimu nyikivu nyu. Atenga andimu sanyufu. Emyaka ya satu. No yachi. No ny experience. Kubanga, nina system ya Uganda jinjagalo kukuba. Egamba anti omuntu oyagala kuwa mulimu, jangungo ina experience ya miaka etano. Chuka ya kafuru mema kerele. Newebuza, ya kuranga asomo wa ya kulari mulubuto. More chance. Boba agala experience miaka etano. Acho chichamu. More chance, asoke, aje. Chuma, zikiriza nye angamba wana haba maloku suma. Wemba mfunye chance yogea na baba wa mema kerele baani. Bemba funa ambagame chindu chimunti, tosoka kunonya mulimu. Asoke college. Soko nonye experience. Nyalona hadika business ujite kamu sente. Ukwadendi. Nze jageda. Kema zo soma. Sara unkoze sara. Ngeleta hadike ngoye. Ngatona hadika ngoye. Gendo funatu hunde ngoye. Omukorele. Buerele. Waliyo benda babami. Nga soma. Nenga agira na atembe ngoyeze. Wegenda. Okorele buerele. Obenga hali kumulimu. Nengo yiga. Akola diros. Akola diama goba. Tiencho lufuruma. Goreme kubona abona mu business yo. Ngo jitandisi. Zorwa lero, newe nkola losi mumbwa. Ezo zentu ino kurunda. Newe nkola mulosi tezinuma. Nduwaji. Era bantu wega, hii msajia fidwe mbwaza njini bachiti. Kwanga manyiti erosi njisubira. Ujisubira ila wajisu. Ngo jani. Nasubira nti nino kufuna kulosi. Newe nkola goba na omba njiwo. Uli wamua tegeka wu. Aha. So, kati business, chiteka, etanika kutani kila mbongo. Chilete de, njia kuza kumu yofuzi katono nyo. Chilete de, eni alem camp, obuzi uchirichimu. Sente. Nyinji. Nti abantu abajia. Buli omu mbongo buwa amulo uzi, santa ina kola, aina gina amukule mbeze, amulimbe cha amulimba, amuweza amuwade. Chovula abamba agude mbufere. Chovula bosanga, yes, bosanga, osanga bebe kuru warero, nganibyo kuimba tacha gara gara genda mugame, mokama kati ngera gaba chino, ngera gaba t-shirt kati wali business woka, kangene mpasene ngene nega ili abantu bakuwaka lulu. Omu wano omurungi, teena akumala kusiga bizigo. Abeda nacho nomu. Abeda nacho ilanga murungi. Bobane na kuteka ku make-up otegero murungi wo. Kumachanga bwaka. Kati, President Museveni ekibohe dobuzibu kimunti abantu ono buli omu ayagala kumubbako kati nebali okabantu okera nebali okumwogerera. Nze namusabye ente yazimpa nawuli ayisi balo kalevunga agamba. Nze namusabye ente zange ezabulira kwakera kokera house bakera house bakera house whatever it is. Okera house. Okera house gye zabulira. We watu ani baga katonda ange zange zabulira okubange ndooza zaabwe. Zali mwechi. Njavu. Bigia ine ina akaya. Na ina akaba zili wapa de nyumba jibasa. Bakuzimbira nyumba oli musajja toswa kwezimbira. Endooza. Kiechisoko kuleta omuntu obuzibu. Buli muntu yena ina afunde rwandooza. President Museveni okubera omukulembeze olwalero it was a mindset in the first place. Nga baa. Zinja bikansobola okuba omukulembeze. Endooza. Kati business. Engeri yokaji osobola ogitandika mu nga tewajukulira mu tewajukula ko togirowooza ngako. It is the mindset. Yoba nayo. Ngori mwafiridwa. Nagamba nzina jukwa nene magwe mwogaga walide. Nzi NGO sijiroza mkumbula mungu wange. Mchamba hao. Nibe nasume la bidala. Na yeru wairo njikola. Atini njikola perfect. Ne? Just because endooza yange yali positive towards it. Na sanga mwe vizibu zibansi vanga. Banku watia mseze nja ulonga. Banku wataku vanga nzoku yamba na Uganda. Techaji jako kwange chulali nchisubida. So, buliruobo genda. Okubako nechotandika. Wena kusoka kuloza, bivamu. Otu ulanga wansi. Kuduwebo geno kola business yo na regardless of what business. Yes. Tula wansi. Otandiko kutege ila risks zo geno kuteke. Nga nina sente zanga. Yes. Chesu oke maru budentu ulendo wansi. Kumanga being inti ugenateka musente. Chitegeza uwetaga. Okutege ila. Wengeno teka sene ngila zifu na mwa ngila zifirwa. Kuwango chokuwango ina sente. Nijia yuza nigenu ilangeku kuyuwayu wanga Brian White. Yalidi dao. Mbeda siyamli. Endooza ye. Yali nafu. Katiena alooza anti. Bwengena anga baba antu sente. Ya kufuna. Ndooza nafu sigenu okudida. Ndooza nchamu.
Yera kuwa sidali yetu. Yatugamba ko tatawe yali simama ama yafumbirwa muita. Yo propaganda. Kati ya kati alirida. Kati yala kulage chindu chino. Yes. Nti ngenda kulaga business idea enyangu enyo na de tulene muganda wange nga tuogera. Ne mugamba nanga nilo achito zimba lodge. Sigama ni promotinga musegu. Yes. Kwa nalo ona abajisula mu busuzi ngaze abada ava kutambula. Twaza nona bwono. Yes. Za bangaza abatambula. Aha. Yes. Njagala okwate milioni 10. Chikumi, ozimbe rumu kumi, eziri kumotindo, ezira biko bulungi, kulugudo lulungi, nabo barogeza kulugudo lulungi, abantu bafa kulugudo, abantu bafa ku quality, quality y'ekintu esika abantu, njo nabadde ku Malakai, nga tuina meeting nabadde yo ku Malakai, esaidi yo, bajita ecology, maiko ecology, erimunda nnyonyo n'abantu bajune yo bwebati, quality. Mutindo. Kati ebisele ebisinga tufanyo ku quantity. Tukolelera bukolereza. Okolo ibuntu nga gunene nyo nga tuguina makute gula bika bulungi. Olwaleero nina room zange. Room em. Nze njisipangise mtwalo 13 ne 15. Single room. So nga ate wali waina double room ya mitwalo 10. N'omukaga. N'omukaga. Kiregeza ki quality. Kati kwata milioni 10 zimba mulo ojizo 10. Rooms 10. Na inga eli erina quality ngo mtu bwajitukamu asulamu wadasuze mu kyo kimuna inga bakwe mtu alo 10 awulira ngazibwanide ochulira ngo ateroji ezo elumuzange 10 tade milioni 10 ngabulirunna kweleta mtu alo 10 10 kiregeza lumu 10 ze milioni emu bulirunna bulirunako okumala omwaka obafunye sente meka aho bamu sente obasente ozijeyo ezazizimba omwaka gumu gumu bweguti ngologenda kugamaga ti milioni 10 bulirunaku obufunye selemeka kati okwate milioni 10 zezimu ozimbe mizigo jaba pangisa kubazisobola ere mizigo 10 nemezi babiri kale kubango gira zimba bezimi mizigo ja kusulamu tezina quality ninga uvuguza zisulwa amwe na watu zisulamu emizigo abiri bako mitwale 5 wakari kumi kari. Na hey, mitwalo 10. Jize milioni 2 buli mwezi. Hey. Nze mitwalo 10. Mitwalo milioni mburi unaku. Buri unaku. Hey. Gofuna milioni 2 buli mwezi. Mbangu kubisi za wani. Mbangu kubye. Chiregeza achi. Endoza yenso. Chifudega wabofi nye sendezo kukenda kukola. Don't just invest your money. Sit down and plan. You must come up with at least 5 businesses. Nga funa nika business. Oine mituwala abiri. Oine mituwala 10. Ye business yo. Ye capital yo. Tula wansofu ne business 5. Zogendo kola. Tani kukulaba possible ways zizo kubela successful mu business heze 5. Ogame mu business zino 5. Ene mute jia kusoboka. E ganyi. Ngina kusobola nya. Ogame mu nya zino. Ene muka anjishule. Nsigaze 3 zonga mbuli ya mbutufu nsowezu kahene mba mgaga. Ntinebozu. Kumituwalo jabili joina. Ogame kusatu. Kati atenji jeko neyo kusatu. Kati nsigaza 2. Zendozo. By all means nzikola. Kumbiri osigazeko na kwemu. Ogame kati mazo. Eno mweri gana. Eno yeplani biyangi. Kubiri zo sigaza. Emwera. So, jiteke wali eri. Bali. Ogamenti kati eno. Ye E. Ye E kati eno ye B. Ntandika na E. Ebo ye gana by all means B gina kumpisa hao. Nga wazimbe nyumba. Noteka kwa mwri yango ogwa entrance. Ogu ingine. Na yate nubade exit. Ogu furume manju. Echiji kutesa hayo. Eno yebera E. Ogu exit yebera B. Tisingala neme so kuita mwri yango ogu manso. Ogwe manju kuntasa. Mbampita ulungi nyone. Ero pangisa mbuvumi lida mbuvumi ya chikamba chwa ito pangisa. Atoba ne A ne B. Obela na B na A yoka. Ando uli mpangisa. Toi ina uli yao. Na chifanjaga. Toi ina joraga. Nyavumi lido upangisa. Nabuko wa zina gamba. Wako upangisa. Na gamba. Zina nga nakafuna kusenti. China soko kula kuzimba. Sagula motoka. Na hii nchawa. Chawa taba na plan A na B. Bobera mu nyumba yo musajja nga yajizimba bulungi olabange yatuke uwo. Ayayayayaya. Olanna manabo mchawe bira baje. Mujje musuleko wano mubereko wano.
Kubanga uliya obulamu awe bwakoma endoza omusajja najikuwata najizingira muzigaawo kubanga oyina egisasula olabanga yajigula obusasula busasire ntiwo gwe ogenda nze mulayi bamanja sasula emyezi etaano endoza yo yalwala njagala omuntu asule mu lumu emu nilo muwala asula mu lumu bbiri yazizimba lumu zize bbiri kati oyo asinga nnyo asula mu apartment ebugoloobi nga siiye ng'akyasula miliyoni emu n'ekitundu alina se egisasula ono alina miliyoni emu n'ekitundu ye mwaka oba ofulumiza sene mmeka miliyoni 15 miliyoni nga 17 kati miliyoni 17 sayisobola kuzimba lumu zibbiri zijizimbe kati soko zimbe nze nayingira ennyumba yange nga wansi tewaliwo seminti ne siraakube plasta naye ng'ebituli bya miryango gino bintunuulira era oli nga abeera ebweru asobola okunningiza n'andaba naye nga ndi musanyufu nga tofuddeyo ku bino ebituli nga ne bwe nkwana omuwala ne muleeta ewange n'agamba yigundi ennyumba nga mugamba tofaayo bwowulira nga ekuswaziza tambula waliwo epanka kubanga nina kye nali ndubira Es Bible gye nsoma mulimu ekitabo ekirimu Abakuku esula esooka Abakuku yayogera nnyo abo basoma Bible imu abasoma ba Bible Bible egamba nti omusajja ono Abakuku yagenda n'agenda wa Katonda n'amugamba nti mukama wange lwaki buli ekibaawo kimpangula buli omusango gwe tewali musango gunsaliwa gwa nsonga kati mbonaabona buli mbeera eranze muze buzibu n'alinda mu sula y'okubiri amuddamu ng'amugamba nti Abakuku wandiika okwolesebwako ku bipande era okwole bulungi akusoma dduke mu njuno nendala egamba akusoma dduke nakwo kitegeeza ki nti okukaaba tekukola bakulu naye wandiika okwolesebwako nga kulungi bulwotaba na vision obeera ng'ayina emmotoka naye nga bwagisibulana gy'olaga kubanga egenda bugenzi ati era budede egenda tomera gwevuga vuzi straight okuba alwe kkubo lijja ttuka gye liri nga lina okuweta naye oba tewalina vision ogenda maliza ng'otomedde kati business nga tonagikola olaga what do you need in this business oluubirira ki what is your vision before tonaligitandika gw'oyagala kugifu kiki oyagala okufuuka mu bizinensi eyo nze nakugamba nti benayitandika okulunda embwa natandika n'embwa emu nga ngireese okunkuuma ewaka naye bwe nali njigula najigula sente nyingi n'ensoka neebuuza ekibuuzo bwe mbanza njiguza sente nyingi lwaki ne sigirunda nange nange nenjiguza omulala sente nyingi byebibuuzo ebyasooka okujja gye ndi oguze embwa ekkuume naye ate se ezenjiguze ndaba nyingi kati ne ngamba nange ekitegeeza nsobola okugirunda ne bagamba tolina space konza wenagiguze tewabaddewo space naye ng'ate azirunda wazisanzeewo nga ntono naye ngamba nange kantandikire wano ewange ngitiikewo embwa emu nenjirunda olwaleero n'embwa nga 40 watandika n'embwa n'emu naye nga vision yange ngamba njagala mbeere one of the best breeder mu Uganda ne bwezifa era mmanya nti bwe bazaafudde kati genda kunoonyenge gye zagenda kufa era ne bwe mba nziruuze nteekeddwa okutula wansi ne ngamba naye embwa zino mbwa ki ezisinga okubeeza ebbeeyi abantu ze basinga okwagala kanzinoonya embeere nazo kati gwe kyokola okola risaaki mu gy'oyitira yes tova buvi mu kintu olw'okubanga alex alonda mwana yekogenda ozirunde genda alex bw'anaaba nga muntu mulamu omubuuze naye olunze otya embwa zino n'ozifunamu ssente era nyinza kutandika nijja kuwa amagezi bwereere sijjala kusaba na ssente nze nagamba omuvubuka teri muvubuka asobola kujja wange kumbuuza bwe balunda mwana nagamba mugamba kakati nedda omanyi bino ebintu bizibu nnyo ngenda kubulya natandika ntya era ntuuse ntya wendi yes lwaki olw'ensonga nti nze njagala nnyo ngenda okufa mu nsi eno nga ndeseewo ligase nga ndeseewo omukululo ng'oli agamba nti omusajja oyo yanyamba olwaleero nina abaana bangi be nkomezzaawo ebweru nga tebaalina nasubiri komawo yali ali tortured yali mulwadde yali agudde eddalu famire nga yabivaako nemukomyawo mu Uganda olwaleero ng'asobola okuyimirira n'agamba nti ne bwe bankwata nanengera nga bankutaaga abanayo yonfa naye olw'ensonga nti nze yanyamba bw'aba teyanyamba yayamba muganda wange naye nga yali ndowooza eyatandikira mu nze ne ngamba wateekeddwa okubaawo kyenkolawo nga Uganda eri mu struggle ya politics nze kanoonye nyinza ntya okuteeka ettaffaali lyange ku Uganda
because it is my country. Regardless of okusoma kwange tekuli wala nnyo, na ye njagala kumanya nti mu busobozi bwange nze nkoze ki. Era njagala nnyo gamba abantu nadde abavubuka bensinga kwala nnyo okugenda nabo. Nga tonneekalakaasa okwata ebipande bya Museveni, okwata ebipande bya Besigye, okwata ebya Bobi Wine. Njagala osooka omanye gwe nga gwe obulamu bwo buyimiridde era olagawa. Obulamu bwo gwe nga gwe. Gwe nga gwe akwatira bano ba member ba parliament, bano bakulembeze. Where do you see yourself? Where abawa? Where abawa nga tonnabana. Aja lagi desi manyi barugambe yero yero simanyi kamyufu kaeni alemu simanyi kanuka Bobi Wine. Where do you see yourself? Nga bino byonna biwedde. Kwanza njamalo mtu wala obantu te present Museveni akalu akalide ba Bobi Wine akalide obani akalide obani ene na abakalide. Na yenga biwedde nze ndiriddawa. Kyosoko okuloza. Kyosoko wanga okuteka mbongo obo. Toku banduru ogende wekalakase bakubye sasi. Familia yoje sewa. Ya kuwe sasi, endowoza ye mugamba ndi awakuwe, oh, it is fun to them. Ke karimo ke? Yes. Na ya akiri ya ringa uwe. Akiri ya ringa uwe, mamulabe mamwela anka, okwa ya so mtu ya deye kalakasa. Na ye kukwa se, familia yoje kedani. Na wala bidanga bakaba, mzee ya baliri. Bakaba, abaliri, tajia na baririra. Kuanga ni wakuliri ya milioni bili, oba milioni satu, tezizi zao familia. Katinze niwe mpa gira President Museveni. Oba besi, joba mau, oba ani. Mwa gira mnyumba yange. Eyane ngambo, oyo wangu uyu. Oyo wangu uyu. Nenga ni mnju yange. Mnju uyo ku TV, kwa wa Facebook. Kuwanga mwenama anevayo. Ona ninanya teye sigu ayagala. Mulibabiri, buli omwe ayagala. Aja kuno nyangiri, anjijie watu ya nakaluka fei. Chechiba mundoza. Kati nomu sirikalo yugula. Aina guwa wagira. Kati wakume sasa alikuwa teyesisemu. Akaluwa kukafe wa akili. So plan. Tuina kuchusa buwa. Oina kuchusa andowoza yujokula mwebi intu. What is your vision? In fact, bobo ina Facebook account inga iyo. Kwa seta siyo kweke njini chete ileko buze. What is my vision? Over what is your vision? Omuntu anandiko kujiku burida. Uja kula mtu mtu gavani ni ndoza hii. Obate kakaa kando hagamba kustatus yo. Where do you see yourself in 5 years from now? Emiyake etanu we. Wewe. Okuvakati. Hii. Uye jamuka mazirinja wakuba ntuke emiyake etanu kanina abana munana. Nga hichi. Nga kina sana balongo balongo paka. Nga jie laba. Eyo ndoza hii. Yeri mbongo. Kati nze sina, nga sina wa kugenda kungudo. Bankubeti ya gasi nze zira zira. Bankubeti ya gasi, bankole bichi. Njagala kusoka kumanya mfunira muwa. Nchiraba. Hey. Gwe president kwe njagala mkuwagire nyonyo nyerozo nega jide blagla bibobi wa gondi. Bobi kulunga afuka mida abantu. Ya inachabala. Kati atenze gwoka sabaka ulumbalachi. Gwansabo inachobala. Hey. Nenze gwoka sabaka mbalachi. Tutekedo kuwela kuwini win. Hii, budoma ino kupacha abala. Abala chinze, mbala china obala chi. So doga, doga la mkenzi ngoleleta. Onduke misindo, wanikebi pando. Jabi waniko mwana kukube sasa akutide u. Nga eche eche genzi. Jema mwela nga kupacha ayagala. Ala. Kati so, nga temuna gina kungudo za Kampala. Simanye zawa, mwekalaka ase, mkolebichi. Aba kule mbezebe muno onyezo. Obululu obo kutusoba kubitama sasi. Boba wala bangachi. Baba wechi tibwa. Saga nyomu ntuwa alie mele ulokuwe nkuza ajifumbie. Hey. Aliechi. Mafuta geza. Obanje chitegeza. Omuntu bwaba agala kulie mele ide. Ngatawa den kuchitibwa. Hey. Den taba muntu. Enkwezi fumbe mele. Hey. Tazwa chitibwa. Ezigendo kufuke. Zisuwa na mwere mpane zipane zitoba. Nagaba azija kati na mchoto mtekeyo. Katibiba ntuuru walero. Tiba supporters bafu senku. Nti ense gula mirambo ngatemuli uvo. Kati yeyolevo kwetu tuuse. Uganda so, weri. Yes. So zebande njagala nyo. Nadala wafubuka. Kubanga. Bada wazei ichaba genda kufa. Fetu sigale uo. Na ye. Akoli ma. Agima zima. Akoli ma. There is what we call principles of life. Waliwe miaka jokuwa ngalo. You cannot exceed. Ngotuse ku climax yu. Oboya gala wa yes. Kati. Farali uoru walero. Where do you see ourselves? Tuwela wawa. Katitandi kukule ila familia yu. Gwe nga gwe.
President debo nungama mpase nwa ya gina kuwa milioni chukumi. Chia. Kungola tolina vision. Ogenda zisi liza zona zigweo. Neka tiza ina vision chengyo kola. Kantandike nanga katono kenina. Bible jifejeti shome tu gamba. Nti katonda. Ana wangu mkisa emirimu jemi kono jafe. Emikono jyo katonda jyawo mukisa. Echo chokola. Katonda cha imiramu na kuwa mukisa. Kati gwe yala kubu za chibuzo. Okolachi. Chibuzo chicho. Gwe. Okolachi. Uwavoli ku Facebook. Njagala utuwendo uza yotuvuri yotugambe. Tize chino chengkola mukama mwampele do mukisa. Simple. Programu mukeze. Ensonga munsonga. Eyama chia galero. Gwe. Okolachi. Alexa kubuziza. Aha. Tukena kumula mukatono nyo. Kome wate tuongere amanyi mukutunulira ngeri kijota gwa musubi no chukambulamu newe chusa newe tereza ogeno kulanga joli yeyo dala joli zaji kasuchel by mwali andine CEO make a child smile Alexi Sembati akutukomewo tumula mukatono tova kusalam tv otimbo lwe mirembe. Program omukeze nsonga mu nsonga nyongerera ddala okufuna experience mwasuse mutya mikwano gya fenga mulimu struggle nenge iyo ya bigambo oyogera kino chili olimu struggle kulaba neyembera kati eriwo munafe mu Uganda buli muna Uganda alimu struggle nkiraba olimu struggle kulabikanga family ebera obulungi. Oli mu struggle omulimo gw'okola okubanga utambula obulungi. Oli mu struggle abantu b'olabirira babenga beeyagala. Oli mu struggle abaana b'osomesa bayite bulungi. Oli mu struggle abalwadde bojjanjaba nabo babenga beeyagala. Oli mu struggle kubanga ovuga taxi oyina b'ovuga. Oli de mukwano. Oli mu struggle ovuga boda. Oli mu kuba omuntu ekigwo. Eno struggle gy'oli mukwano. Tuli fena lunaku n'olwaleero twayagadde tunulire nnyo. Enchusa n'enchukachuka mulamu bwaffe fenga abantu. Awe tulindine CEO, make a child smile, Alex Sembatia, bwe tuli amachama lunja agolunaku olwalero. Alex, kutwaliza awamu. Bw'otunuulira kati embeera mu Uganda waneriwo. Olabira ddalanga buli muntu abaako ne kyabayagala okukwata. Oba kinawe kinamutwala, kinawe kinamutuusa, ninga yakutte ku ekyo. Abalala bali kubikwate. Olinaga nti nze kino ekintu sisobola kijjamu wadde omukono n'ebirowoozo byange na lookingira awo. Bano bo basuubira kukomba ku ssanyu. Endowooza. Nze nkugambye nti buli kintu kyonna ky'oyagala okukola kifule project. Buli kintu kyoyagala otandika okukola kifule project. Ogambe nti project eno ngisuubiramu ki? Nze nagenda iraka ngeze kumala emyaka egi ebiri joka era ekyantwala iraka kuzimba nyumba kugamba wava mu Uganda noga ngenze iraka ngekikuluma mukama bwanyamba n'enzira nga sifudde kuba bangi mikwalo gyange bafa bafiirayo nini ngamba nze bwe imani nkomawo njagala nyumba kuwagenda choli na muri era tulo gamba bana apo wala bagende bera bita kadama kadama nagamba kadama elinyo libanyiza nnyo banyiga olwa kuba ye meaning yacho ndo chiri mu Luwalabu kitegeza ausigara wafi na yegwe kadama abantu nga bakuvuma abantu nga bakuogera mafuku anyige kiche kya kutwala ofuke mukomba box kiche kya kuvira ko kya kuinspiringa sikuli nyanyonyo. Kwanga mukuri nyenye nchangu nyo solo gerali ntebe ne nsasula ne nnyamu ne no li nyamu no fulu na ye chiche cha kujja no gendo uvumwa okubweba kole bichimwe cha fujjo walina kigendererwa eyo golo bo bato najitukiriza tovayo ne bobo nyizo otia anga kugoba singo kuvuma buli una kutovayo kubanga golo tenatuka era no mwalo myangame tinzira injya galagula taka era bo yaze ne mutwale mulambuze taka ne mugambe taka lili no ate nakoze offer neni muwera kusene ntone mukangira kuwa kusene chenja gala gore yetu kireje wale yagala kuba che kyali mbongo kwa si sene zizi kula je namuguziza naye kuba senzi ya aina ntone namugambe ngida diguza
silwa kubanti zisende zedigula naye njagala artist golo yetu ukirire otukirize bambi otukirize kiroto cho oleme genda kuri nyonyo bagamenti yali nyenyo nyenyo inachi yafunamu kati buli kiona chokola njagala obere ne golo yacho tokwata chindu za banga amazeni nakukola kwera macha no suku nde buto no genda kumulimu no vaye nkera no daye ncha no vaye nkere mwakale kugwake ebyenji gwake etano jigwako emyaka etano lwaki tujiteka mu nyesiro mwana abatandise okusoma ente ba yazale miundi ngebyo besatu kiregera buli kintu kiba productive by then so nze kira nsabye kino kino nali sayo president Museveni oba government ya Uganda nti okukuba abavubuka okwekalakaasa si a solution abavubuka bafule busy babere busy omuntu bwaba busy tomusanga ku street ngako yekalakaasa abali ku minimum omuvubuka ngali busy mwango controllinga kuba abali nachakola aina chakola naye buli omuleka nabera lidanda nti nabera idol abera muzibu nnyo kunoonya waogeno mu controlling reso nganti a ebimutwala bingi bimugula ugula ee kati kwe mufuledi bab yacho baze bembam kulembeze walero nganti Alex sigago amkulembeze kicho inzo kola ekinzo kumavuke awamu chi bie bino dira makolero noonya sikanyama ko by investors baleto wano factory baleto wano factory bayi obajeko musoro mutini nnyo ngagwe kyononya ku employing abavubuka bano banandiko kokola gwe bobojja ko musoro oli mugambe atugera kujja ko musoro hey agwe employing abavubuka abenga ina abavubuka nga bitano bali mu company bakola bobojja ko musoro atenga nabote bamanyi ogamenti buli mvubuka ngina mujjanga ko siringi 2 2 bisatu bisatu oba 10 10 Omanyeto inaba vubuke 15 oba bali employed. Omanyeto zogeno bango bajjako ngatema manyira kumanya. Okusinga nono bagamba obakuba emigo bakubya amasasi ebyo bigenda kulekera ojja kubona ekyo natandike. Kubanga ono wamukubye wakubye Mr. Ali olwa Ali muganda wangeze Alex ngenda kunyiga lwaki wakubye muganda ngenda ndandike kola ki? Kyekimu kyembadde. Data nyolete ogameti ha waliwo kati company zikole moto kati zilete wano nga Kenya bwekola. Zilete wano bebabazimba basi hey, mulaba wano bebabazimba basi yes. Balete wano beemployinga abavubuka nga bangi nnyo mukama awe najja mukiza kuva ku mulimu genda kwekalakaasa kwajja kuba bizi anekalakaasa kiro nga yebase abakoye naye buli lw'olaba omuntu nga ali idol abeera omuwadde opportunity eya sitani okumukoleramu so bimugula bibabye kwanga jagala kugamba kintu kino ekido mwale kijjudde tosola kyongera mazzi kiba kijjudde kiba kijjudde naye ekiri empute kyangu okujjuza amazzi oteekamu amazzi so oteekamu amazzi agebika byoyagala noteekamu amazzi noyiwa mu amatano yiwa mu wala jino yiwa mu kwanga kiri ya space kyoyagala kyosamu obotege nkiraba kati omuntu nga alina ekyokkola olwalirunze ekizo kungano genda okwekalakaasa kubanga ebyokukola nina bingi oli kumbo olunda bwembanga ebyekitongole bade bichali wali nga ngena mu mbwa zange nga nongose ebiyumba nga nzinaza nga nzifuyira nga nzijja nga nzijja njaba kati ngendo bimale ebyo nga netaka kwebaka ngoyingira mu mbwa ngoyi ogira musanga kati ku street nga nekalakaasa tekisoboka tosobola kati kitegeza nti abavubuka tubanonyeze byakkola okusinga ba provokinga tebagala kukola tebagala kukola kwani yoko tebabina kaide bandi badenga bandi bifunye tebamanyi kya kukola chuse ndowoza yabwe obalagenti basobola kukola in the minimum wage jibalimu basobola kwa amu environment jibalimu entono basobola bako kibakolerawo atine kibakolera amakula ine bafuna musente bumalowoze sezanti aina kubana milioni 10 batano tani kwa business aa nzigami mbwa yangi najugwe mitwala 3 MBM em je watandika naye na jamani shepa najugwe mitwala 3 nina aliko kulabirira eyo bwe yazala bulikana akana akasoka nakatunze mitwala 5 kam yazala bumeka mukaga milioni 3 milioni 3 chengeza okulaga chichi nti tandika okulaga abavubuka chichi asobola okukola basubise abakwata bajja ku 10 kujja kuba ku 15 abagenda okukwata gwe kola gugo kwa kusomesa. Ya sisubi la bavuka chukumi kuhiga vye magambi.
tochisubi. Nsubira 10 lyokka. Nze che benafune 10 eliga, ngenda diwo obudde line 10. Lisobole okunonya abala babiri babiri. Kati abantu babiri emirundi 10 mina abantu ba 10 ameka? Abiri. Abiri ni nolo asatu. Okay. Nchira. Kati asatu nabo basubira funa yo omu be bantu asatu kati nina nkaga. Business ina kuba muti. Nti betuba ne elachi baruwa ba minister bamwa bali mu bifone inga nebuzo abaya chimamucho. Nga minister babavubuka nenga taina cha bagasa kuba taina idea yengo omuntu. Yitaka kuyamba sente wezili taina idea. Leta mancha zikozesa. Bazayo nzizi. Nga ne wagira president na mugamba nti leta kaseza bavubuka nkore ABCD. Asoro zimuwa na yeta mancha kola. Nenga minister babavubuka. Teyebuza. Ate niwe yebuza na yenye haku ingiza sende. Ate ke Musa woyi. Ye njini mbubuka agala kwe kula kula nye. So chie ngeza kula ganti. Simu maminista wabubuka. Na ye chie ngeza konti tuchuse ababubuke ndo oza zawe. Tulemo kulaba obisibwe misangu. Aha. Tumalabide edaze singaze mkule mbeze uruwarero. Nandi genze nenta buli muti yade ye kalakasa. Yali ye kalakasa. Buli yomuti waliwe ye kalakasa genda dayo. Fuluma. Kubanga juza bujuza niyo musa umvuka kuna ningendo kusiba. Yangamba ya onyambye. Wakune tamu kukomela. Nungu wakwe sebo nginda kusiba. Nwaji. Nangamba onyambye mbade sura anjala. Sile chakulia. Nginda kulia. Ati wondu wala baga baka unga. Ndi kusuwadi unginda kari ya buliru naku. Tafudeo kubidala. Namunga wama nche lugendo kola. Tamu lombile. Kubanga taina chafirwa. Nginda kulaga. Aba sirikala wabalaba. Aba sirikale. Bo compare linga kati gobera na sokula banungu bachaziza njagalo chaze ko koporo oba private yataina lanka yo bafuna yo chazo bachaze ko by the way bafuna yo chazo bachaze olile endoza zaabwe obulamu bwe batambula eranja kusaba gogena ku CID obayo nana jono ogenda osabe yo ba private baba wewe omukisa aje omuchaze oyogena yo uli endoza ye nga yo omuntu ochaze AIGP ndumbu se oba yenena goroba yenena kasinje oulire ndoza ya kasinje ne ya private tegenda kubanga efanaga lwachi kubanga kasinje ayogeranga ina chafirwa ngo muntu a protecting alinya tachano nya send tachano nya ranka tachano nya kumanyibwa commissioner police commissioner amanyikidwa commissioner bwayogera atesi kasinje bwayogera. Endoza za abantu bano babiri zaawukana olw'ensonga nti ono akyanoonya ranka ono atuuse ku ranka gy'ayagala ono ali mu future ono anoonya future ani ali mu future ye kasinje katika sinya ochola ali mu future already takyaginoonya tanoonya future kati kiyengeza kulaga nti bw'oli kyaza private ogenda wulira ebirowoozo bye kubanga ne bayogeranga yanoga tafiirwa. Go yobuze chibuze mugambe na ye nganda bamukuba nyembo ka abantu banabekala kasaruwa chimbakuba chichi ogena kulira endoza ye kati ujitereke obuze kasinje no acha abantu bakubwa nye migu mwibatyo manyi bajyo kugamba aja kugamba oyakole ekintu ekya chikolanga ye era chikola mbucha chajyo kugamba lwachi a protecting alinya Bono za private ajja kugamba awaine fujjo linji tebaina byakola baza ku street kweka lakasa bono ebintu byabantu kubanga endoza yebwe tewe mugamba naye fa abantu abamu ababaddeka ababonyebonye koze mbonyebonye nakugamba emirimu gye nakakola mu nsero singa gye nali mfuna musere singa ni mugaga nali musunda wa mata wasunda ka mata ne nunde ente ogogwa ate sasulwa okurunde oli mulalo ni mulalo ne ni makechi pakasi ngo ochapa ndiye senga wangira chiri jalo bineka bubwe oluwero nga tuli me ekipaka situfune nyama tuye kunyama muri mo rubimbi balo kuri me rubimbi twatuwe chiyungula che nyama tebyali ngala mukiro basala chisale ne bachi basimba muwazo okulima ne mutwala ye kukanyame waka owojiregera nenjo cha kumichomo gowe nyini netunda amazinga nsomba amazine nesombera abantu kugali nenjo zange ngo eza abantu wanji kugali ngale njije wanawe kumutulanga bizuzi kumutwe ala eyo jetuva noweza kuongoza abantu nemba makanika we motoka no kanika ne kanika ninyo cha welding ne importer
wapotako ojilegera kati nkulaga ebyana njijambigezesa nonya life ejo ne mirimo gicyari munana ari yo nanji manyi ari cyaina mitirivu nekuba ku mundu nonya sente eh wakube mundu nega sisi jozo yisibira ngo kwagaranga hange ne kube ku mundu nari we nagende iraka ba nasoka nagira mu kampu nyingi natuka isani bagamba kati kampu ezilemye mu batwala Alex kubana ina propaganda naninga bora ba olairo muntu kwesija kugera omu yene bwala bekiri bwaga bajure cyaba no sagira bi ani je ni simumanyi sija moge endanga simumanyi yene bwala bejindu nibagamba ndi bala bya drone e wachagura yakamba munyenye nagira bya ngamunyeye kubanga eye propaganda ye ekimusa suza kyecho tuina bwe twagina ngamu twainga muntalo irake twaina nabiranga nyumu kwano gwa basirikale bwe baberanga awali olutalo nga abatujjwa abayiraki bagala kuba America bayinanga gabaitanga negotiator oyo yenga propaganda kyekimusa suza nabagera bigambo nabakube ekikopo ne bakiriza ne ba withdrawing munza ne badayo ndwebuza aho ndo abade batesezo tukubulwa lero ngate batukubye twasulanga mbode ama ngatuzambadde oina element ku mutwe bode ama oina guard kuno kuna ku maguru batusubira bagenda tukubenkera kubanga zinali ku boda ya Syria ne ngane mukano manzirandi yako eri Syria eno Jordani eno Iraq katika futukuma wakati yao we wali yaita wao ngafo wetubera nibatukubanga bulirwa kuna bateko tukubange teka bulirwa kuna nina tuinayo negotiator aginayo na abagamba banaga tuina obaya abagamba ngapi kibera byabagamba nga I don't know nibaga ndiyo tugenda bako batwabalese wange nango kulaba olwokuna kati mo politics ne mu police tosola kunimba anti telwa ina ba propaganda modules babamu yes babamu nagamba ndi afichiri enanga gena organization search labye nanga nda twala bya abantu ababadde ku campaign ya President Museveni ne bebe kulu nga banji ne tango do yabadde ne abantu nga banji langa nze saba labye abate yabalabye aba yabalabye ne olwo kuba kye kimusa suza okay cyayinokora so simunenya kubanga ugwe muri mugwe yeah. Propaganda ne wabayo na abantu agamba ati a fiye tuchivumye tuchagala nabyo wa police omchala yani uyo yanakuzalirido se atero kuteka ka post ye muoge I think mu bamuoge za amiuko mu amiuko pole ni pole pole namali na bana namali namaye yagambye nti nze bwe chitu bwe mumalane singa bino bigenda we bitinga tutabusi bantu ngira kuliza ininga mu police nalabye tujayi yagambye nti singa bino bigenda maso nga abantu bongera kufa bufi buli lunako ntuso kuliza ininga mu police kubanga nyafe livumwa nagambye ne hero wa Uganda yeah? Naga niwe na yogera ajya kufa niwe nasika ajya kufa ninga eh aba deshati okirigira kati oyo ye atuse kisera na gamba a kati nze nkolera linya twandi yagadde nnyo mu police mubere mu abantu abakolera linya ngali yakuma ngatakolera lirye nga iyo omuntu kati akolera linya lya police ekifana nnyi kya police aba alimo protect akuma muntu ne bibye okay. Kati nga iyo yerevo kwetwagala ye Uganda ekula ye Uganda ina future iranze nakoze post yangi kutwita ningamba nti betuna abantu kyaina abantu bwe bati abata abantu bwe bati zindu hina future tetujirira atoba abantu bati batuka mu future biba so sofa twagala nyo omuntu wafenga inofa omuntu wafa kansa aba inofa omuntu omukube sasa bata inakufa omuyambye ko kufa kwe omuwerekereza omwangwi omuforcing okuyingira basi jata yagala kuyingira obujirekera okay, tagenda nayo ku mugambo ino genda omulemeddeko genda fuse genda yes nze njagala nya abantu eranze munja kunsonyi wanze njagala nyo kogera ku bantu abafa kubaye batagenda kunnonya kawesa wakubange sasi ngeryo nalyo ka kulumba nga alumba civilian kawesa nempi nakuba ngatagala sasi nagabo ibo kubya badda kutechi kawesa nambe binamu na ningamba wadechi kati oyo yalita kumalinya lenga kawesa yera kumalinya ya police olwalero nze nti anogamo mwana ngiti yingira police lwaji olwensonga nti ebikolwa mu police nze sibiyagala olwalero arewe kirwa kumaje mugasembera wala tolinya yo songa atetu wandi twagaza abantu mu America buli muntu ayagala nyaso kaingireko mu maje era bakole mini muri era bagasoma era gama njagala kusavinga kunsiya pifongo mwana asoma military na yoro ero fetu tufuna zofuna ichifana nyi ichirala olwensonga anti
badida abantu abatalina experience abatalumira gwanga lya bwene babawe mundu no sanguli ayamba de suit nganze alina eke eke akwagala wakwala wakuba njagala ombulire ngenda funa dimulala ayagala amaje ngenda funa dimulala ayagala police so togenda kusavi nganzi anawe togenda kubabulunji yes so kitegeza chinti nandi kubiriza abakulembera amajine police mwena tukomewo ku drawing board tuchuse ndoza yabanda Uganda nagambi buli kintu kyonna mu Uganda bamu Africa bamu nsio na kitandikira ku ndoza kyoloza kyogenda okufuna kati njagala mushuse abantu ndoza ebabaddemu era singa wabawo ekintu ekino kuba ekyamakulu olwalero Mr. Nanga wade imuto bidaba yagambi yakamanya aka abantu abiri mu bana asatu abiri mu abiri mu biba akafa abiri mu mwenda usaga yone yabaddewo nenga abantu bali mu 50 plus so ze baden saba ngaye omwogezi wegwanga wa police avye tonde kuwa police ngomuntu ngomuntu ageba nange kubyabaddewo kuwa police twetonda era tusaba kireme kubawo tugenda kulabanga tu enforcinga in fact sina inanga IGP yenyini abachikola bantu bafunde because abantu bayine ndoza kato waronti maziga gayika bavibe bagamba ne twetonde de gwanga ngaye bachikola luli kule bakubaba abaganda iyo mukati ya gas ne betonda bakole kintu chechi mu rwalero nga bino biwedde okubanga at the end of the day tugenda sigalanga tuli wamu ate balagana be bayino kuma abantu yes, byabo tugenda sigalanga tuli wamu ngabo jamu uniform sikumanya boli musika to yili musirikali nalaba jeno muntu nga ayino musirikali gwagamba Chogenda kufana no chogenda kubera wa erogenda kubera mubani ngo jemwe mu exactly na uniform to giri uniform ye kufulo wakabi nebo no jijjamo ogenda sigalanga oyino musayi sibwa buru ayogera ali ame kama exactly so kati eyo message yali nene nyo omuntu ne ategera jiandize so balina kwegendereza wegendereza buli chokola chonna wegendereza to chikola kubanga oyagala kulagalyanyi Tachukula kubangu ya gala kula ganti nzi nine mundu wa. Umanyo wane mundu wa mzivu. E waga. Nzi nabanga ne pisto ya angewa. Nga nina AK na nina M4. Nga buwemba na yon pulida nganza singobu nine monsiyo na. Sorry mutono. E na kuatake mundu ni ngamba mbuka mita se mambo. Neja ya ine ye. Tu, yamvu ma. Sima nyiru zungu. Iye nindisa mchiemba. Ya? Nima nginda kubongo mjiwe. Kana na ina hariteka mchiemba. Nangabu nabato na mkuba. Nyezo kusoka. Kati nobongo ne butandika okuzanya mangu. Ka filimu ne nkateeka ku endi ne maya nyiza okubanga ngenda okumusonga mwati nga speed ayina nino okunsigana kusina. Omanje nakola. Nali nyamba de mundu yange bwenti. Mukujambala ne omanyi bwo okutte emundu oli wategali ogena mukuba kukwata ku trigger. Che nakola bwanali nji kutte bwenti kwala nji tunuza wansi. Aina linga mu condition 1. Ebisese sikola babiranga mu condition 1 ekiro. Kati condition 1 we ne sasi lili mu chemba na akabatikabati kaliko. Oba mu condition 1 oli ready to fire. Kati che nakola natabuti mundu yange. Negwa. Ne sigala ku siringi yange. Ne biranga sijikutte. Ekitegeza nti nali mazo kuwanika jali. Ne muga semambo. Gwe semambo ze sembatia. Tugenda kwe kuwa msasi tuwete ulo luzungu kati tulina badu zungu. Che yakola nate mundu ye nayo negwa. Kati ne mugamba nsaba ompe chance kwate mundu yange naye kwate iyo na kwate yange ne nkwate iye ne njja ku magazine ne njja mu sasi nayo na jamu yange olwaliro mukwano gwange nyo muli mwena tuli ba mukwano so mwali mwena ku SSB siga tuli bafu nga nabe twagenda okubetwagenda okukuba tebanna tukuba ferwali tugenda kwekuba kyenda gambye ekyo nti waliwo omuntu atuko okufanga bamwanguirizako Omuyisiriza mbyangu. So kati nani sabi chechi. Nti abasirikale manyi police bamanyi bayita ekino ekigambo kibayita 99. Bakwense 99. Okay. Era bwenchogera yo musirikale kati afuna message. Yaba chitege. Gwo musirikale ali wa police obo wa military. Use what we call 99 in the military. Bakula gide order kola chino ye post order yo oba ye standing order yo na ye gwe kosa ku 99 yo. Ndio gambe chino omuntu uno gwengendo okube sasi watyanga ye omwana yagendo wasa mu family ye watyanga nkubye nyazala wange walaba echali
Saidi yao. Abana abachala abasirikale beekalakasa. Bobe nyini. Nga beekalakasa olw'amasannyalaze n'amazzi agabajiddwa. Abasazeeko. Bebali beekalakasa ate poliisi yenyini. Yakubatia gas. Kati ogenda kuddo otye waka. Ogabe mukyala woti amazzi gocha nga yadeekakasa olw'amasannyalaze gadeka kufumbira amazzi. Wamukubye tia gas. Nataka maji. Obakitegeera. Nataka kukula. So, use your 99. Osobola okusurvivinga mbulamu. You know? Oda zi weziri. Yeah. Na ye gwe nga gwe ogambachi. Embera yeyo tuagala kumaliza programu eno. Muna Uganda. Kuchuso obulamu. Katika inzo kola. Akangu wakolika alabila konti ya. Eyo tipu ye labilu wako. Ndoza. Ndoza. Chusa ndoza yoyoka. Bono chusa ndoza yoyo. Ogena na kore simu. Gwewe njini. Ngo chusa ndoza yoyo. Ene simu ogena jukola. Yeah? Hii. Ndoza yu, yegeno tandikiru wako. Osokobu ze, ayakole simu. Yako zisaji. Bamu jamu nyonyi nagwa, ya bamu banga, munguru nagwa, oba. Na oba antu. Babamu ntugori chichi. Nange ndi mtu. Exactly, katikolo mtu chayi nokola. So ndoza yu. Teri ya zala mwana, nga mwana kujako Mariamu. Ya zala yekanga tafinye msajja. Teri yu mlala lidamu. O inakuba na msajja ozali. Chuse ndoza za. No nye ndoza yu chuse. Toka wakami mani mpuya. Jangali bango kubane kumwana. Nito yeah. Kufumbirwa. Toka wakana kubana msaji. Saba msaji ya inambula mungu wangine nja kubana mwana. Ogina mungu la buguzi choka ama uriya mzata mwagala. Sibula tuvo. So. Abangu wa papa tulama kusalamu TV. Mbade mba sababu sabi mchuse ndoza ya mwe. Nti niwobo ya gala kube ila journalist. Niwobo ya gala kula ku TV. Nde singa nja ku TV singa. Nga singa katikuwe nkola. Kusinga na jichina linja gala. Nganda basija kubana na buddi bomala so mbade sababu sabi muchusendo uza zamwe bano betula abakini kalisa abaina zi TV baina je batandikira era siloza ndi rwamuzala ne bamwa TV waye kandi tujikuwa denga cha busika jitawale maso ya salane kumvi yali nendo uza ye baba asane kumvi tikeza yaina vision gwe vision iyo chichi so ndumide ko ku bantu mwe nabatulaba nga siba udemu, nukusingi ya dalaba, Diners Hotel. Baguma hii ya ngamba, taliva ku TV yenu, paka lori geno nori embuzi. Yeah. Lori geno nori embuzi ya afuma. So, nanzija. Baguma nanzija. Agenda kuleka. So, ene baguma agenda kuleka msaji yonu one day, omwe kumbuza ajirieko, jofumba nengoko. So, mbagala nyumu ina mwena, tumide kumwana wange, Michael Sembatia, ne Alexa Sembatia, mbagala nyumu senga, wangina chijia lubine. Kabubu wawo, Brenzi genda yone mulabako, mpuri anga netaga weekend ala, genda genda bulungi kubanga mulabiyeko. So, tumide kwa Salamu TV mwena. Abana batulaba ku Facebook mwena mwena. Na siba menye mwena. Abali mu Saudi Arabia, Dubai, Jordan, Kuwait. Na hivitu ndwe vila mwena. Mwena bali nyo kutulaba. Era mu subscribe inge TV yeyo. Mwena msolo jira babulu na kuleba janga. Kweta kwa notification. Ya. Kati kuga mwetandise. Osolo jie kumila kwa kubanga kukumina funa magezi ingaga. Ntokinda gasa angawala. Kwa sina TV nyingi zembera ko. Na hisi inga nyo kujawa no. Kubanga mbwe mpuri ili sanyo. Okay. So mbagala nyo. Mbagala nyo. Tuyanze ge. Oluwalero. Bwe tubade mkwano kwa gwe. Tunuli do. Timbo lwe mirembe. Salamu TV programu mkeze. Jagala nyo kukubiriza. Okulemera ko. Tandi kotia. Ekintu kyotama nyira. Omusajja akuyitidde mu byonna n'akutemera temera gy'ayise ebyakoze bwakoze kozesa obwongo bw'oyiiya musajja apoose musajja atemye kunva musajja atunze kino alunze kumbwa CEO kitongole kiramba akoze mwenigiwo waliwo akantu ako kagadde nnyo yakola ndoze emyaka nga musanvu nga tafuna musaala mu bitongole bibiri atenno nga byamaanyi n'akola mu kimu emyaka ena nga tebamuwa ssente naye ng'anoonya kiyayise experience. Obuvumu obokubanga asobola nakola mukirale emyaka esatu nga tebamuwadde ekikumi. Yabeeranga watya Katonda bwati bwakuuma abantu be. N'olwekyo toggwamu ssuubi. Kola ng'omuddu olyenga omwami. Lemerako ojja kutuuka gy'olaga. Kwagaliza byonjagaliza. Akume, beera bulungi. Weraba. Eno ye Salamu TV.